Okugema obulwadde obwa polio okw’ekikungu mu disitulikiti Wakiso omulundi ogw'okubiri kukomekerezeddwa. Abaana bagemeddwa bebo abali wansi w'emyaka etaano. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti Wakiso Emmanuel Mukisa ategeezezza nti abaana 7% bagemeddwa. Kyagambye nti ku mulundi guno abazadde bajjumbidde enteekateeka eno. Tumaliriza okugema okw'ekikungu okw'obulwadde obwa polio. Njagala okwebaza abo bonna abasobodde okugemesa abaana baabwe abali wansi w'emyaka etaano. Kyetubadde tukola tukikola olw'okulumirirwa omwana wa Uganda. Mukisa abula ategeeza nti tegeri okugema abaana bwe eribadde etunuka ku 11,000 babawake 18 joka. Eddagala eryatuweebwa ekitongole ekya National Medical Stores libadde ttono. Baatuwa doses 38,000 mu kifo ky'otuwa doses 41,000. Yeebaziza gavumenti olw'okufa ku bantu baayo wabula n'asaba abazadde okugenda mu maaso n'okugemesa abaana mu malwaliro obulwadde obwa polio. Naye nga nkuba omulanga nti newankubadde nga tukomekereza okugema kuno tugende abaana abasigadde bonna tubatwale mu malwaliro gaffe kubanga okugema okwa bulijjo mu malwaliro gaffe kugenda kuba nga kugenda mu maaso. Wabula Mukisa yenyami ndolaba saabaganye okugemesa abaana hatali nsonga yonna ngera bakuvunaanibwa. Omusawo yasazeewo okugaana okugemesa omwana we ali wansi w'emyaka etaano n'aba nti asasamazza n'ekitundu. Mutyaba William yakusakidde Green ku Bukedde TV1.